course, of course, njaga kubera ngaba Beckham, njaga kubera ngaba Puff Daddy, ngaba Puff Daddy. Don't run from me. Do not fucking run from me. Nabagamba kadiyo. Yegomba basiyazi, bikorwa bibi atisiyazi. Ebisiyaga hamu ba celebrity ya bibi no ngenda kubanga emboze no njikunyumiza abana ba NRM bali mukubanga batambuza akakatambi aka president Bobwen nga ayugira anti yegomba Puff Daddy. Puff Daddy wetongera atamanyi ono rapper businessman musajja wamanyi nyo muyimbi iranga record label owner wali mu gwanga la America. Sawa no abirene nemba ne misango omuli okusiyaga banne okabasanya abakyala okutunda abawala wa malaya era nokutunda abantu emisanga ejo wetogera ye ali mukattu era akutte wansere wagule mboze no lwakingirese Bobby Wine batumutaddeke kibozi ekyo wabule mboze bajija kuki Eddie Kenzo anaku zinozo na emboze no kebadde tambula abaana bavuddeyo ne bamukubanga ku internet bwamu era kyebakoze kugutandika okukola diversion yaka na katambi njagala tugende mpola era video eno ekusaba soka ojimbere ka like mu 2015 Eddie Kenzo yatwala BET Award eranga en award the previous year tugenda mpola 2014 July wa 2014 era kuzomeza zali nga 18 MTV mugoma yogo mukuru omukutu MTV base gwavayo ne gwandika ku Facebook yago ne gwamba nti omuyimbi era rapper era omututu mufu owamanyi nyo munsi yonna ayitibwa Sean Combs oba P Diddy yavayo nalaga okwagala kwe eri Eddie Kenzo wamu n'omuyimbi ayitibwa Ellen DeGeneres bo bavayo ne bakonfesinga nga bolaba awo ne bagamba nti ono tumwagala wabula the previous year still mogo mwaka gwa 2014 Diamond Platinum yali ku TVM nayaga nakakasa anti ye ne Eddie Kenzo before nomination ya BET ya Kenzo tugende mpola by then Diamond Platinum yaino luyimba lwe bayita aye lwali lwa manyo luyimba lwe yalukola nomuyimbi wa Nigeria ayitibwa Davido tugende mpola still naye yafuna nomination ye ya Outside the World eyali ekyasoose mu bulamu bwe ebyaddala enkolagana ya Eddie Kenzo ne PDD awo abantu basinze okubanga bajulatinga olwekyo Diamond yavayo n'akonfesinga n'agamba nti ye ne Eddie Kenzo befuba akafubo n'omuyimbi ayitibwa PDD wabula byonna bye baabakola bye baakolayo teyabyogera era baamugamba tabinyumyanga kuko any podcast on any newspaper oba mu public wonna wonna tugenda mpola from unreliable source a post jerry ngabola bi awo wabula bino byo Diamond yabinyuma on a certain interview kati awabasinga bagenze ne balilatinga ne bagamba nti Eddie Kenzo ono alina kakwate ne PDD wabula pepe nati tugenda kubanga tubikonfirminga but of course babadde bakikubye nnyo okakananga ate abaana ba NRM batabuse ne bagamba naffe katujeyo akatambi aka president Bobby Wine nga ye alaga okwagala ke eri omuyimbi ayitibwa PD just of course njagala kubera ngaba Beckham njagala kubera ngaba Puff Daddy ngaba Puff Daddy like anyone buli omu yakula aina gwe yegomba munsi tomanyi biki byakola Bobo nze kulwange nja kuloza anti yegomba nga PDD olwa one enyimba ze yali akuba nga zikyusiza obulamu bwe nensi oba ne society mu yali ali back then abaddugavu abamerika bali banyomwa era jukira bagenda yo mu buddu kati rapa ngoyo bwavayo na chikuba anga bula Bobby Wine nti ghetto yali enyomwa okitegera mu kunyomwa ka ghetto Bobo ni wava mu ghetto na chikuba kati president ebyo webityo ndoza njagalo relatinge maybe Bobby Wine with that ideology yasobola kubanga yegomba PDD teyamwegomba konti muli wa bisiyaga era teyamusiyaga ko ekyo njagala tugende mpola and sirabanga yo kifana nicho na I doubt if Bobby Wine bwa meetinga PDD tebasobola kubanga byo kubyakafananye era kakafana ya kaina omutolo gwa dola webuli osobola kubanga okola ki ogufuna singo okajjayo because ekyo kijja kuba kiraga propaganda ba NRM ba blogger nga bulabo yo mku mukuru Calvin Kanja byatale so kubanga aleta awo emboze wedi emboze eno njagala gompe mu ekyo kwiga singa biba bizewe biti what will be done in other words so emboze bwete bweri ndinga njagala kubanga kutegeza nti omuyimbi era rapper wa America oyogola ba businessman musajja wa manyi nyo Puff Daddy emisango kuli sex trafficking era nga guno okusinzira ku mateeka ga America kati nikenda somyeko emyaka 15 singa guno abagumuse mu vi era nga olo avunaanibwa emisango nga assault mulimu n'egyokusa ku butemu mulimu egyokusa kukabasanya abakyala abaana batandetuka emisango mingi nyo era olo mulimu
nogo kutunda abachala muwamalaya nategede konti jujiba miaka anga kumi plus singana kogu na bagu musemu besano akute wansine wagumi chemanyi nawe obande oina uomulaba wabula ngolwalero jagade kubanga andiretinga embozi ye kukenzo ne His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Bwine kansubire oina chofunyemu wabula nga bonna abatambuza propaganda kubanga abantu ababiri ebyaddala nze kulwange I doubt if waliwo webali retinga waddenga embozi ezenjawulo ziraga nti ye Kenzo yandibanga yali amitinze ko nwamya so kubanga yali mu meetingako but si ku mu meetinga mukiri ate abasinga propaganda gwebali mu kubanga batambuza waddenga you never know buli kimu mwese kisoboka but of course tetujja kubanga tugenda mu ebyo bitutamanyi kalebu la asibya ate wera bila subscribinga followinga nkikujjukiza ate twengera kubanga tutambulira ddala wamu bwobwene yandiberanga ate mu bizinensonga wamagwe nkubulira ekitufu n'ekyamazima talina wali related just ngabo wane ugomba omuntu yenna gwe yakulalaba nti from the grass to grace that's how Bwine maybe he wanted to be like PDD Puff Daddy owa Sean Combs amanyage ngeba mtuma ewaka nabagamba kadingo yegomba basiyazi bikolwa bibi atisiyazi kadingo musiyazi ate sawa yonna batobutambi wene didi sawa yonna bagenda kutobutambi bwa kadingo ne didi muve mu propaganda mutandiso kwate dikenzo ne nyimba ze za producer didi mutandiso kola propaganda lwachi temujjayo bino lwachi temujjayo bino mumuroza anti obusiyazi bwa didi bwa tandise jjo kadingo yakula yegomba didi nasisinkana didi namuwa mazanyalaze didi obutambi sawa yonna babuta tugenda okula bakomagwe gwenyuga kadingo ya rabbi enseno ngegenda kubutikirwa ekizikiza nga kadingo ali wali aleso omunyo for any case be it land be it ba celebrities be okitegedde waliwo n'omugwe basiba kempingu nadduka n'empingu za government okiraba mu lockdown ndoza bali bakuba party empingu ku police muganda wate yazikola ki yazizza tutumanyi musango je gwafira so with Feman who's billahi mina shaitanu rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah rabbil alamin ze ajimiti omusomi we kitabo ero omusomi we dua nkosa choto kino ekyoto kino kiba kitagombolola lwalero ku choto kuno kunyambira abantu bange buli muntu yenali ne kizibu che ojja ku choto kino nosula akabani ne nkusabira buli ayine kizibu na dalamu abali ebulaya nompereza amanya ne nga sula mu choto kino ne nkusembere dua ne nkujjake ebizibu ne babikosumbuye walemererwa milimu ki dalamu abali ebulaya ya abali mu nsimu no mu Uganda abali medwa kufuna visa nantegeze eri abana adamu enkozi sankofu ku choto kuno namala kusindika enkofu yonegende ebanja amabanja gaba kubanjiza gonna gwe yalemo okufuna okuwebwa haji miti nkozi samazi kunyanja kuno kumulengera ku mazi wano haji miti ngaba nyimido lwalero ngukumasira abana adamu bompereze bwandi ko bina bompereza ngo liye bulaya mbikwata nembizinga nemwandi ka papra nembisula munyanja nensaba Allah gwensinza asumulule bibe babikulemere awa visa ajifuna ali medwa kufuna musajjo munja amufuna sange ba ku namba 0752 987 15.